Teriyo mukyala akweka bujja nga bwe mukweka love emyaka 40. Mukweke ku ki? Kubanga obujja busobola okukulemesa obufumbo, ebbuba lisobola okukulemesa obufumbo. Musajja n'aga nti aa, oyo ankole ki? Anviire kammute, sijja kusobola. Bameka abasajja abaweereddwako emirembe olw'abakyala baabwe okubeera n'obujja oba ebbuba? Mpozi mugamba ebbuba lye ly'abasajja, kyentegeeza muba mukitegedde. Obujja ne bumalako abasajja emirembe, gweomusajja talina mirembe n'amaka nga yagatamwa olw'obujja bw'omukyala. Abakyala kyembasaba, nkimanyi bulungi nti min tabiatu lmaraa, mu nature y'omukyala Allah yakuliyetingamu obujja, era Allah yennyini oyo yakuliyetinga obujja mu bakyala. Era neewunya mmwe basajja, oyo naaga nti ntya okuzza ku mukyala, ha, obujja bwe Katonda eyalagira okubazzaako ye yasooka okukimanya, era abatonda akikoze eki akibataddemu. Kakati ate gwe otyaki? Katonda kye yabateekamu olwedda akikola ki? Ate yatugamba nti fankihu ma taaba lakum min annisa mathina. Eyo teyalibadde ensonga, waaligambye sirina buki busobozi. Naye nze oli bw'akulembeza nti nti oweewange, nkwewuunya n'osanga omusajja ng'atya obujja bw'omukyala okusinga jahannama, kubanga wootatiira jahannama kitegeeza gw'atya obujja ebbali oyenda bw'obwenzi tobukola ki, tobutya, wabula ate otya obujja bw'omukyala nti bw'anaakitegeera nti nawasa anzise. Kati ku byombi otyaki? Otya jahannama oba bujja? Kati neewuunya omusajja atya obujja bw'omukyala n'atatya jahannama.